nkakasa nti bingi badde tomanyi ku mugenzi Dr. James Mulwana. Njagala olabire bino era ojja kukkiriza nti ddala omwami ono omugenzi abadde muntu w'abantu. When peace like a river attended my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, Thou hast taught me to say, it is well, it is well, my soul. It is well with my soul, with my soul. It is well with my soul. My sin, all the bliss of Kyannaku nnyo kuba ku Lwokubiri ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwa January omwaka 2013 eggwanga lyattu Uganda lyafiiriddwa munnamakolero gwe tubadde tukyetaaga. Nina ennyike y'amaanyi nnyo okulaba ntuviiddwako omulwanyi waffe ow'ebyenfuna era ow'ebyenkulaakulana Dr. James Mulwana abadde muntu mwetoowaze, abadde awabula, abadde mujjumbize nnyo mu nkulaakulana y'eggwanga lye. Tumwebaza olw'amakolero gonna g'atukoledde era tusaba bannayuganda babeere ekyokulabirako, abeere ekyokulabirako eri bannayuganda bonna. Naye tufiiriddwa nnyo ffe nga Uganda, nga Africa, ng'eggwanga lyonna. Tusobola kwerabira naddala bw'Obwakabaka bwa Buganda abadde ayamba nnyo eggwanika ly'Obwakabaka bwa Buganda. Yakola nnyo ku nteekateeka nga baffe amaze okufuna Nnaabagereka okulaba nga baffe awasa namulondesebwa okuddula. Olwekyo ekyo tusobola kukimwerabirako. Ate abadde ayagala n'eddiini y'Omukristaayo naye nga gye bamuyita yonna mu nsinza zonna yonna agendayo ate nadduka. Ate abadde mugabi, abadde agaba ensimbi, abadde ab'oku kyalo abagabira era bategezaako nti n'abalinaanye effaamu ye buli omu yagezaako okubawa ku nte nga bbiri banywemu amata baleme kwerewa. When peace like a river attended my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, Thou
bamenyerere mwenna atera muyimbe When peace like a river attended my way, when sorrows like sea billows roll. Kitalo nnyo ekyokufiirwa mu Mulwana abadde mpaji private sector kuba business kuba amakolero gwe tubadde twesiga yabadde amanyi buli kimu yabadde ateesa ne gavumenti atulekedde eddibu naye ate ndowooza kyonna si kibi naffe tutuuke naffe tuyimirirewo. Abantu bangi mu ggwanga basoomoozeddwa eddaame ly'omugenzi. kubanga Mulwana olw'okuba badde munankulaakulana yagamba ye musajja muganda abazungu be baziikisa ebimuli oli n'agaana okuwa olubugo olukalu n'akuwa ekimuli olwo bakuzinge mu kimuli eyali endowooza ye. Omulala mu kifo ky'okuddira ebbaasa nakiteekamu $3,000 n'awandiika obubaka nti aweerezza ekimuli. N'olwekyo n'alowooza nti mu kuziika kwe wateeka okubeerawo lesson kubanga Oweekitiibwa Mulwana ye yennyini libadde essomero nga bw'omala eddakiika ne Mulwana 30 oba essaawa emu ovaawo ng'olina ky'omuyigiddeko. N'agamba nti ebimuli ku ye mujja kubeeta mwebale nnyo naye ajja kukkiriza ebyo byokka ebitalekeka. Ekisooka ekya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda obutalina bwayinza mwefuulira ekyeggwanga ekigenda okuleetebwa president ekyo n'akikkiriza. Ekirala kyekimuli ekigenda okuva mu nnyumba ye. Kirungi naye okuyamba okutono kusinga okusaasira okungi. Bakiyamba yakatono okusaasira ngamulabye toliko nakovaako. Okuyamba okutono kusinga okusaasira okungi. Ye abadde akuwa ekitono naye n'akusaasira mu ngeri eyo. James was a generous person and was always practical. He was helpful. Yes, he was compassionate, but you can only be limited by your compassion. Be helpful, be generous like James was. Abadde mukwano gwaffe ng'akimanyi waffe awabendowooza era yabadde atukuŋŋaanya. He was our friend and chairperson of our Bendowooza group. N'olwekyo twebaza Katonda era tusabe Katonda atubeere ng'abendowooza ate tuddemu maanyi. Era tulina essuubi nga akoze omulimu mulungi
okumanyiddwa era okubadde kugobererwa era ffenna gwe tubadde twenyumiririzaamu munda mu eggwanga ne bweru waalyo bw'abanga ddala nabweru wa Uganda baatuuka okumuwa bwa ambasada mu ggwanga lino akabonero akalaga kyabadde muweereza mulungi. Tusaba Katonda ayongere emyoyo emirungi egiri mu bantu abalungi abalabidde ku Mulwana nabo beeyongera okukola nga Mulwana, ffenna tuyongera okukola nga ye, tusigale nga buli omu amanyira ddala nti Mulwenda 58 ng'akola mu byamawulire Jolejjo Kiwanuka ne muganda wange Pike Sengendo nga bebaddukanya ekyuma ekyo ekyabakola Uganda Post ne Uganda Express era yali akola omwo nga advertising manager ne ntandika okumumanya okutuusa olwaleero nga mukwano gwange era ffembi tubadde tetuyitingana mannya ng'agamba muto wange nga nange ŋŋamba mukulu wange nga bwe tutyo tutambula. Aba annyambye mu bintu bingi, ampadde amagezi mu bintu bingi, naye njagala kubagirayo kimu kubanga kaakati gwe mulundi we nsemba okumusiibula kyeyaŋŋamba nina okukyogerera wano. Bwe nalondebwa okubeera Katikkiro olunaku olwaddirira nankubira essimu naga muto wange kuliko okufuna okuba Katikkiro ne muganda owange nga bizibu naga nti naye munnange oba Katikkiro si bwangu tye bakatikkiro bonna ababaddeko emyaka gyonna gyonna bavumibwa buvumibwa tebasiimibwa naye totyanga bobira mu maaso gwe muli kyowulyanga kyekituufu okukola kyoba okola engamba nti otyo n'agamba nti ndeeraba saapoloka bbwa bwe yasaba amasanyalaze abaganda ne bavuga oyo ne badane mukati mulaba omusajja ono biki bino byatuleetera naki ne bavuma. Akantu kamu mukulaba okwange aboogezi abasinga kebeerabidde ku mwami Mulwana kesiwuliddeeko kembadde njagala mbajjukizeeko mwena ate nga kakulu. Juzi bwe twali tugenda okwanjula mwami Mulwana ne mukyala we be baatuvuga n'omulangira Junju ne Kalifaani naye nga tuli mu mmotoka mwami Mulwana n'omukyala balabikira ddala ng'abantu abaagalana era mu mmotoka omwo ne batubuulirira ebigambo bingi ne batubuulirira nti babadde bamaze emyaka 5 bufumbo. Kakati buno bwe bubaka bwa Ssaabasajja nga bamanyi tali kuno naye ng'abadde nnyo omukwano gwa mwami Mulwana. Mukyala Saala Mulwana munnaffe okufa kw'omwami wo era mukwano gwaffe ennyo James Senkaali Mulwana kutunakuwazizza nnyo kitalo. Tusaasidde nnyo wamu n'abaana n'ab'eŋŋanda bonna ag'amaka gammwe. Namulondo n'Obuganda tufiiriddwa emu ku mpagi Luwaga eziwaliridde Obwakabaka. Obuweereza bw'omugenzi, omukwano, obwesimbu, obukozi n'okwagala eggwanga lye byamufuula omuntu ow'enjawulo ennyo gye tuli era nga tubadde tumwebuuzaako mu nsonga nnyingi. Kati bano banasomako abo bana ekizibu ekirala boogala luzungu kyokka
wayogera olulimi lw'omuntu omulala olwo afuuse wa kitalo boogera luzungu lufaransa basibataayi songa galubindi eziraba ebyomugaso tebazirina obugaga buli wano tebabulaba kati ono omwami agenze abadde na galubindi ekitunula bulungi neziraba obugaga obuli wano mu Uganda. Awo Archbishop eyawumula wayogeredde nti Mulwana abadde agasa naye tesikiriza nti omuntu ayinza kugasa tasoose n'afuuka omukozi onaagasa otya oba tofuuse mukozi ebyokugasa nabijjawa. Mulwana abadde agasa kubanga yasooka n'afuuka omukozi. Kati kiri Archbishop kyayogedde ekyo kyokubiri kubanga yafuuka omukozi n'akola amakolero gali wano factories amakolero aga ebidomola ebyo byonna Mwami James omwami wange ffe tetwasoma nnyo naye James okukola kwe kumufudde kyali naye ng'ate kyali kivudde mu mmwe mumubulidde ekyokukola abalabiddeko mumuwadde amagezi ate naye n'agalagala ogatwala. James ng'ayagala okuyiga ekintu ajja kigoba ajja kugoba omwami gwalabye oba omukyala gwalabye akoze ekyamu oba yensonga lwaki amawanga ag'enjawulo gali wano yejja abadde agenda e Bulaayi eyo mu nsi ez'enjawulo naye bwafunayo kalabye oba kabulunzi oba kabidomola oba kaswaki nga kalabika bulungi akateeka mu suitcase n'akaleeta si ye yaba akakoze naye ayigidde ku banne ku bantu bangi mwenna abali wano abayigiddeko. Omuntu atasomye nnyo asobola atya okumuteeka n'abeera profesa n'abeera dokita. Atasomye nnyo ayinza atya okuba n'abeeru ng'abakozesa mulimu aba diguri aba PhD bonna tubalina bannanga balina. Mwebaza nnyo era mbebaza nnyo mwebale okuba wamu n'omwami wange James nga bwe muyita. Tugambe chemwe taga museo esinjinyo ebirungi wamane chete abyali. Nsaba tukkiririze wamu nti ddala omugenzi Dr. James Mulwana abadde muntu w'abantu ate nga gwe ali awo nanga ali wano twali tukozesezaako ku kintu ekimu oba ekirala ekikolebwa mu kkolero lya Dr. James Mulwana. Kati omugenzi ndowooza gwe abadde agoberera bingi byotegedde ate era nga olina kikulu ekyamaanyi ky'omuyigiddeko. Bwetyo puroguramu yaffe bwetambudde omwoyo gw'omugenzi Mukama agulamuse ekisa. When peace like a river attends
my way. When sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well, it is well.